Ng'ennaku emuluma, ng'era agamba abantu basanyuka batya okufa kwa kitaawe. Nina ne mukadde gwe nnalabye awo, oli omusajja tabadde na buzibu, tabadde na buzibu. Mwe ensi mugirabira ku side emu yokka. Kwegamba mu okusiriwala kwammwe kwatuuka ku level nga ensi mugirabira ku side emu yokka. Omusajja byabadde ng'akola abantu, olw'okuba abadde tabikola, mmwe mwe mumulabanga mulungi nnyo. Nze bannange, obutategeera obwo Katonda bw'anyambanga ne mbutuukako ntwala nga bukyali. Nkubuulira, nalaba ne muwala wa Sobi yatuuka n'akola statement n'agamba, "Nze kitange tabadde na buzibu." Omusajja yatuuka okukola statement n'agamba, "Fe abantu tubatuga." Eh? Atuga abalala, naye olw'okuba ye tebamutuga, ye kati ono ye mulungi nnyo kubanga ye tebamutuga. Mwe ndabye ekikazi ekyekabyakabya mbu Kalangwa yafudde, mbu mukuba muzina mutya nga Kalangwa afudde? Bantu bameka abafa ne tuzina? Bameka? Lwaki abantu bazina ku luno? Tandika okwebuuza ku bibuuzo, ogambe eddala kitufu omuntu ono abadde teyeeyisa bulungi, yensonga lwaki okufa abantu bazinye. Naye ensonga point mugibikka. Omusajja yatugumbula munne omulema n'amuteeka ku muti n'amutugga, omusajja n'amutta. In fact, baleeta mulambo ne bamala ne baguteeka ku muti mu kkanzu enjeru, ekkanzu etaddugadde wadde nako. Kati abantu bali mu kujaguza. Baŋŋambye Kayunga obubaala bwonna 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 omwenge bagunywedde. Eh? Amamotoka agatambula okudda e Kayunga gatwala bbiya. Eh? Oli watuukira ogamba kandi enkoko, gundi afudde, gundi oyo abaaki nga n'afudde talina kyagenda mumugjako nti oba nina kyenfunamu mu kufa kwe, wabula ye okuva mu okubeerawo kwe bantu kubonaabona. Yensonga lwaki bwe mufa abantu bajaguza. Yes, naye okimanyi nti bano abantu ensi bagirabira ku side yaabwe yokka. Nalabye muwala wa Kalangwa ng'alaga ennaku emutta, ng'ennaku emuluma, ng'era agamba abantu basanyuka batya okufa kwa kitaawe. Nina ne mukadde gwe nnalabye awo, oli omusajja tabadde na buzibu, tabadde na buzibu. Mwe ensi mugirabira ku side emu yokka. Kwegamba mu okusiriwala kwammwe kwatuuka ku level nga ensi mugirabira ku side emu yokka. Omusajja byabadde ng'akola abantu, olw'okuba abadde tabikola, mmwe mwe mumulabanga mulungi nnyo. Nze bannange, obutategeera obwo Katonda bw'anyambanga ne mbutuukako ntwala nga bukyali. Nkubuulira, nalaba ne muwala wa Sobi yatuuka n'akola statement n'agamba, "Nze kitange tabadde na buzibu." Omusajja yatuuka okukola statement n'agamba, "Fe abantu tubatuga." Eh? Atuga abalala, naye olw'okuba ye tebamutuga, ye kati ono ye mulungi nnyo kubanga ye tebamutuga. Mwe ndabye ekikazi ekyekabyakabya mbu Kalangwa yafudde, mbu mukuba muzina mutya nga Kalangwa afudde? Bantu bameka abafa ne tuzina? Bameka? Lwaki abantu bazina ku luno? Tandika okwebuuza ku bibuuzo, ogambe eddala kitufu omuntu ono abadde teyeeyisa bulungi, yensonga lwaki okufa kwe abantu bazinye. Naye ensonga point mugibikka. Omusajja yatugumbula munne omulema n'amuteeka ku muti n'amutugga, omusajja n'amutta. In fact, baleeta mulambo ne bamala ne baguteeka ku muti mu kkanzu enjeru, ekkanzu etaddugadde wadde nako. Kati abantu bali mu kujaguza. Baŋŋambye Kayunga obubaala bwonna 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 omwenge bagunywedde. Eh? Amamotoka agatambula okudda e Kayunga gatwala bbiya. Eh? Oli watuukira ogamba kandi enkoko, gundi afudde, gundi oyo abaaki nga n'afudde talina kyagenda mumugjako nti oba nina kyenfunamu mu kufa kwe, wabula ye okuva mu okubeerawo kwe bantu kubonaabona. Yensonga lwaki bwe mufa abantu bajaguza. Yes, naye okimanyi.